Bavubuka bano banakisinde ki People Power baludde nga bajulonga abakulembeze mu kibiina kya NRM naddala babakozesa emitimbagano. Abavubuka bano babadde bali mu kwogerako ne bannamawulire nga balaga obutali bumativu bwabwe engeri bannaabwe ba People Power gye bakozesaamu emitimbagano okuvvoola abakulembeze b'ekibiina kya NRM. Tusinga tunaddamu okuwulira omukulembeze wa People Power ng'agenda avumirira muzeeyi, tumuwadde ennaku 21 okubonako olwaleero. Si wano si kwekalakaasa, si kukolaki, naye okwogera okumulujunga ebimu ebyogera ku gavumenti tukyalina kyekoze. Ni mukulu we ate mukama we asooka amwebuuzeko mukyabagenda okukola, singa tamwebuuzeeko gyakolamu tebijja kutambula. Kyokka bano poliisi tebaganyizza kugusa nsonga yaabwe era ekidiidde kubadde kubakwata. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luko Wesigire atubulidde nga waliwo abavubuka abakwatiddwa ku nsonga zino. Kwatamu abantu basatu era nga bali wano naffe ku poliisi mu kukyokuba nti babadde bakoze olukuŋŋaana nga tebakuubiridde mateeka ga byabulamu. Mu ngeri y'emu ne poliisi enatette mu ggombolola y'e Lubagano mu Kampala eriko abavubuka beekutte n'eggalira oluvannyuma lw'okusangibwa nga baliko ebipande ebibadde batimba mu bifo eby'enjawulo nga biriko obubaka obusaba abantu okugenda bewola ensimbi ez'okwekulaakulanya okw'ejjambwavu. Bano batwaliddwa ku poliisi enatette okutegeeza abakulu ekigendererwa ekiri emabega w'enteekateeka yaabwe ey'okuwola abantu ensimbi nga teziggiddwako magoba. Ng'abadde batambula mu bitundu by'e Makai ne Busega nga batimba ebipapula nga bategeeza n'abatuuze nti basobola okubajja mu bwavu. Kyosingayo ebeera ndagamuntu era ne basobola okuwa ssente z'oyinza okusasula empola mpola. Kyokka tukitegeddeko nti bano bakozi b'ekitongole eky'obwannakyewa ki White Army Poverty Eradication ng'abadde basindikiddwa abakulira ekitongole kino okubunyisa enjiri mu bantu ey'okwegobako obwavu. Ne babaawo bye batubuuza, abamu ne bagamba twadde tetumanyi bumanya kubanga ekitongole tubalagiridde ofiisi weziri n'ebigendererwa byakyo. Oyinza kuŋŋamba nti ogenda kubeera muntu nga tolina ssente gy'omuggyako. Babalemesezza okutimba ebipande, babawaayiriza nti baleka batandise okufera abantu, balina okuwandiika abayeekera nti tewalina atumanyiko kintu kyonna. Ne batuvuga nange kennyini ŋŋenzeeyo okubanunula kubanga sibadde nabo, nzize okwogera okubuuza ki ekibaddewo. Nange ne bankwata ne banteeka mu kaduuku ne banziyamu engatto n'omusikikuukulu sirina. Luko Wesigire agamba bafunye amawulire okuva mbatuuze nga beemulugunya ku bantu abali mu kutimba ebipande mu bitundu byabwe kwe kusitukiramu nga poliisi okulaba ogubadde. Kwe twasinzidde okuba nti n'otukwata gurupu eno okumanya ekigendererwa kyabwe naye baleese ebiwandiiko nga balaga beewandiisa era nga tufunyeeko kopi mu ngeri y'emu ne tubata. Kyokka Wesigire agamba abantu bano bateereddwa oluvannyuma lw'okwetegereza ebiwandiiko byabwe nga biri mu mateeka. Akulira ekitongole kino muga Adam atutegeezezza nga batalina nteekateeka yonna erwanyisa nkola za gavumenti wabula bo batunuulidde kimukulaakulanya bannayuganda wadde nga waliwo abantu abaagala okubalemesa. Oboolyawo tuyinza okuba nti tuli ku rutinga bantu olw'erinnya White Army naye sisuubira nti ekigambo Amen waliwo omuntu akirinako copyright. This is just a mere brand name gye twalonda nga tuli mu ngatto z'okuba nti gaba magye agayitibwa ku ssaawa empanyuma. Zubairi Lwalira, BBS Terefaina, Gambuze mu ddiiro lyo.